Abatuuze okuva mu ggombolola y'e Nansana nga bakulembeddwamu abakulembeze baabwe bagumbye ku ofiisi za NEMA okuwulira okusaba kwabwe kwe baateekayo nga beekubira enduulu nti bamenyebwa mu bukyamu. Abantu bano babadde ne bannamateeka baabwe abakulembeddwamu Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago. Nze chairman awe Nabweru wenzaaliddwa kitegeeza nina ebyafaayo ebiwerako ngenda myaka 6 awo twasambirangawo mupiira. Wakati mu bukuumi obw'amaanyi akankwasa Baliregaya Ssenkulu wa NEMA asazeewo okwogerako gye bali era n'abategeeza ng'ekitongole bwe kisazeewo okusooka okuwuliriza ensonga zaabwe balyoke baddemu ebikwekweto byabwe kubeesenza mu ntobazi. Tewali agenda kubagobaganya ng'ensonga zammwe tezinaba kuwulirwa. Bwe tunaamala okuwulira ensonga zammwe ekinaaba kisaliddwamu mujja kukimanya. We tusanga ng'ensonga zirimu eggumba ensalayo akakiiko akasalawo kajja kukola okusalawo nga kugendera ku ggumba eryo. Akankwasa agamba nti buli muntu bagenda kumuwuliriza. Genda kwekolamu omulimo abalina ensonga oba abava mu kitundu kyekimu bawulirwe mulundi gumu kubanga ensonga ziba zifaanagana naye tetuyinza kugatta birala. Abatuuze oluwulidde bino ne bassa ku kikkoowe wabula ne basaba nti ne be baamenyera ennyumba zaabwe babawulirize. Omukulu bw'aba asazeewo nti agenda tuwuliriza nze ndi musanyufu nnyo olw'ensonga nze bulijjo ndi mu maziga sina wensula nsula mu mpewo. Naffe kye tusaba ekintu kimu nti abantu NEMA ejje ku ground ewulirize abantu nga tuli ku ground. N'ennyongera n'okugumya abatuuze bange nti abatuuze baffe mwenna abaamenyebwa oba abatannamenyebwa mbasaba mbeere bakkakkamu. Abakulembeze b'ebitundu bino bakalambira nti NEMA yabamenya mu bukyamu. Ffe kye tusaba NEMA bw'eba ewuliranga ekintu yakikola mu nsobi eky'omumenya abantu eveeyo etonde egamba abantu nakikola mu nsobi era ejje ebayiririre. Naye bw'enedda mu byo tutambuza bino mujje leero mujje enkya tujja kwekyawa. Ekitongole kya NEMA kitegeezezza nti bwe kinaamala okuwuliza abantu bano n'okukola okunoonyereza kwabwe ne bakizuula nti abantu bano baazimba mu ntobazi baakumenyebwa.